Oluvannyuma lw'okumega Platinum Stars ye South Africa mu mpaka za CAF Confederations Cup ku goole mu kubwerere, mupiira gwayo gwasoose mu maka gaayo amapya aga St. Mary Stadium e Kitende, enkya Vipers ekyaza Kiboga Young FC mu kisaawe kye kimu mu mpaka za Uganda Cup. Vipers esi abawangula ekikopo kino sene ewedde, enkya tebagenda kubeera n'abazannyi baayo bana okuli omukwasi wa goal Ismail Watenga, omuzibizi Nicolas Wadada, omutanyi Moses Waiswa n'omuteebi Milton Kalisa abali ne Uganda Cranes e Kenya. Omutendesi Miguel Jogda Costa asuubirwa kwasikiza James Alitho, Ashraf Mandela, Frank Zagatu Mwesige, Netone Odul era nga batunulidde buwanguzi. Kiboga Young ezanyira mu liigi ya Buganda Region nga yawanduddemu essivira mu mpaka zino, era nga omutendesi Jogda Costa akuutidde abazannyi be obutagezaako kuginyoma. So, you can see that I'm not worried. Omuwanguzi enkya wakati wa Vipers SC ne Kiboga Young ku St. Mary's Stadium mu Kitende wa kwesogoluzannya lwa quarter final.